more promise. Malirize my process. Mangu. So ne nkola auditions bane twali banji nyo nayenga nsaba mpitemu bwe ntira nali wakanga neguza message ne tuoka ne nsaba regime ye mutwagira kumu. Okay. Yes. Kale. So ne tutandikira awe mirimu. Promise. Atandika oluwalero ku telefina. Go moku ba ku characters ezimu. Jamila azanyanga ni promise. Azanyanga Tahia. Tahia. Character Tahia yetia mu promise. Tahia student aliko hostel ne mikwano je Tahia ali mu mukwano gwayagala tamwagala it is so complicated takuliko. Okay. Wado ino chikatiriza mazima dala just abantu batutegere bulungi. So Tahia byebyo byali basically it is hostel abana byemuyitamu. It is. It has a lot of fun. University, beba kola, beba itamu, mizeji, beba mu hostels. Bwe bito. Ate guzaman. Buyaka. Nze guzaman. Nzanyanga Chivumbi. Eranga ndi student na ye. Nzate character yange. Nzanyanga omwana. Asoma. Na yenga ate muyaye. Mufere akole vitali yo ye kali. Muyaye. Oh, feda wana boku hostel. Ngolanga msawu Muganda. Olimba. Ewe, tube damu hostel au nempulida yo. Ngoba gambotia. Tahia, boyfriend we, hafunye yo mulala. Sobolo mugambanti kola ya kasente katono nyo. Nze nkuwa kadagalo mchuse timing. Na yengo biyabulimba. Ewe, biyabulimba. Oba fero li yabula mkubera o. Anti hostel ujimani. Kwete tenkanya. Oh, wili. Omuntu agenda okulaba promise etandika oluwalero subire ki okuva mu promise eno promise eno okusingira ddala abasoma bagirindirire bagenda kuyiga kyamaanyi nyera buli omu kuba ebirimu waliwo abamu nga byabatuukako abamu tebinaba abamu binaatera oba abamu nga bagenda kujoining next year kati njagala eno filimu ebabangule emitwe bagenda okutuuka ng'oli agenda omubuulira ekintu bwati agamba kintu ekyo nakirabako mu promise kino nakirabako mu promise kati bagenda kuyiga n'abazadde bennyini abagenda okuweerera abaana nabo bagenda abangulwa omwo kuba bw'aba asibirira omwana entanda okuddayo amubuulira nti nsubira promise wamulaba kino na kino kyali bwekite kino na kino kyali bwekite which means beera mwegendereza. Okay. Agamba abantu b'ebusogeeyo balabe promise bagenda kuyiga bingi bagenda okuva jinja idinda luddawo byonna ebitundu ebiranye okujja e Kampala nga bamanyi abagezi bakola ki gye bali bangi abantu ab'ebusoga nize mutabane waimwe mwiddukulu waimwe omwana waimwe embula kalevu mbakobe ekigambo kirala nti mubone TV ey'obwakabaka BBS. Promise erijja abafirimu nungi ino era erijja kubeegeresa kyamaani ino mujja okuweerera abaana okusala bridge okwidde makerero okusoma oba ndejo obawa nga beeze ekijja okuba omwo. Kale mbasaba abaana mubateere ku TV mudisasule babone bafunemu ekyokwega. Okay, Jamila. Abulwe tuba tuzanya series oba film mubera musini jogamba nti eno naseke mirundi obemeka kati nganze waliwo scene gye twakoze mu climax nga ngenda ne ngamba William sebo tweyanzize kitone ekyolina mukama yakuwesa ebiri naye tubadde tusaba okikerezeko scene eyo naseke mirundi mingi ngenemye okumanyira nga buliwe tuka sebe kitone kyo kyo tukkiriza mukama yakuwanga nseka nga baddamu kati waliwo sinze ngolusi yakunyumira nnyo olusi yakusesanya olusi yakutawanya mu promise mweri mwezi ri sini eziwerako naye nga sini zikyasinze okunsesa sini ze ntera okola ne Don Conrad banange ziri sini zisesa muziddamu emirundi nga mwenda kyokka ne mukola ngeera museka banaye Conrad is too funny. Okay. So sini zonna zonna eziri mu Conrad muzikola kwegamba osiba mutima sini egwe naye ng'ofa. Okay, kale nga tumaliriza tukowola abantu b'ekyotera leero tuli nabo akali amaggwa live on stage
exactly. Banange, ekisooka mbakulisayo mu Christmas, mukama mulungi nti buli omu yagiriseemu bulungi. Katusabe, Boxing Day, nayo etambule bulungi, abekyotera tujja akali amaggwa live ku stage. Mm. Banange, tugenda kuba fenna, mujje mutuwagire, ate nga mwebale okulaba BBS TV final. Vuguza nayo bakoole. Abantu bekyotera. Nze mbagambe ekintu kimu, nti olwaleero kagenda kugwera mu kyotera. Mm. Ebyange naawe obimanyi. Omwana omumpeera kyotera. Bw'otamumpeera kyotera. Awo. Abekyotera mwenna mujje. Mbakunga mujje. Ssaawa kumi. Emiryango gijja kuba migule. Mwe muyingire mutuule. Mulabe embaga ku stage. Ekyo kye mpinza obagamba. Bakwate obudde. Batuule mu maaso. Embaga. Awegende mmasu. Uwe wawo. Mm. Ate tugana kubela nga tusukao. Promise atandika olunaku oluwa lero. Agenda kubalaga Monday to Wednesday. Zibira ssaawa ssatu n'ekitundu. Ezaka ungezi. Biba binji. Bitwandi agadde okubeera nga tunyumya n'abantu bano. Na yoru wakade kabate katusoboze. Zakale muzikirize. Mbasibu lide wano. Nsaba ata kumina mpera abankumi. Nze Florence Nampijja. Program tuchachanche. Nencha tugenda kubela ulwe. Tutandika by the way. Temukera bientalo tutandika nyimba za fuma kumi atano. Agasinzo kubeera nga agakwata yo omwaka 2022 kale naka nomonomo kandi baddemo lwa kuba kale kakadiye mu katono katono tubasibule biggest telefiner